inspired. Omwezi gwa mwenda program esekano na kulwalero egera bamu nabaginya benja ulongera baginya bezo sina bwa kulwalero ogenda kubanga omanyenda kwa kasera biberenga be yanjwa tuli kiki batotede onakulayo nayenga twesonge singa tugenda kwa tuzogera mu kitundu kya fene kyo kubiringa tulese omugenyi omulala mu kisera kino sigenda kumaya biseera bingi kasoke nsabe omukulu omusaidi yenu asoke abuze kubalabi bafe abala effective ne joyfm mbalamusiza nnyo nabadde kodda wano ku makya ku radio nze kintu Everest Ivan nga nkolanga vice president wa Billion Coin Association of Uganda. Yes, mukama wange kusaidia manya gange nze Kigundu Frank nkolanga technical director Billion Coin Association of Uganda. Mukama wange kampuni eno bikawo eri kumulamu ati kampuni eno oba abantu nga bwe bakimanyi si kampuni wabula kibiina nga bwolaba ekibiina ekigatta abasuubuzi bano mu Uganda ekiyitibwa Kasiita kati ekibiina kino bikawo kita oba kigambo kisirikisiddwa it is an acronym mu lulimi olugule kitegeeza Billion Coin Association of Uganda kyekibiina ekigatta abantu bonna abakozesa sente zino eza cryptocurrency ekika kya TBC sente zino eza digital oba cryptocurrency nyingi nnyo naye waliwo this particular one eyitibwa the billion coin cryptocurrency abantu bonna mu Uganda tulina abantu kati bawerera ddala emitwalo 310 so ekibiina ekitugatta ffenna abakozesa sente ezo n'abo abajja okutwegattako ekyo kyekibiina kyaffe ekiyitibwa Billion Coin Association of Uganda kiri registered nze vice president era omuntu okufuuka member osasula emitwalo 5 ekibiina kyaffe kino office zaakyo ziri ku Nkuruma road mu kibuga oba emabega wa Uganda House ekizimbe bakiyita Karolwa Towers tubeerawo obudde bwonna ng'ekigendererwa kyaffe mu kibiina kino kwe kwongera okusomesa abantu tekinologiya owa blockchain technology tekinologiya ono wa mugaso nnyo ensi zonna kakati zimwettanira okumusomesa abantu baazo naffe tuliwo ng'ekibiina kino okusomesa abantu tekinologiya ono abo baba baagadde nga bakukuse ne bamukozesa okutondawo obugagga obw'ensi. Mukama wange lwaki omuntu yandiyingidde bikawo? Omuntu yandiyingidde bikawo ekisooka nga bwe mbagambye nti ebintu ebiba nga bikyali bipya n'abantu babeera bangi abaguumisa okubbiramu abalala kakati bw'obanga gwe kino oli akuweereza ki message ku ssimu tomanyi gy'ava tomanyi ki oyinza okusanga obuzibu so singa oba ozze ku ofiisi z'ekibiina kino tekinologiya ono gwe tusomesa abantu bangi bamukozesa okubba abalala kubanga abantu bangi tebanaba kumutegeera era y'ensonga lwaki twatondawo ekibiina kino okulaba nga bannayuganda basomesebwa tekinologiya ono akola atya ayinza kutuyamba atya kubanga ensi gyeraga oba abantu baagala oba tebaagala naye olina okufuna abantu abatuufu okusomesa tekinologiya ono ba tekinologiya ono mu lulimi olugule tutanye okumwogerako nga the second layer of internet technology fena tumanyi internet technology byakola kati the second layer of internet technology bwe yajja yafokasinga ku kyetuyita information the second layer of internet technology bwaze afokasinze ku kyetuyita creation of value mu different industries kati ebintu bino byetusomesa abantu babitegeere bwebaba nga bakola okusalawo okutuufu abanjagadde okukola investment bakole nga bategedde kyebakolako decision. Ye mukama wange kazi okusaidiye mukama wange okwongeza ku by'omukulu ono yesebo kikyongera ku by'omukulu ono kukyongeza ku by'omukulu oyo wetwogera ku bikawo kintu kinene nnyo nga tugambye Association of Uganda egatta abantu bishanzi mu nsi mu Uganda yonna no before by'emikono yakajja mwalimu abantu abagiyitirangamo okubba abantu kati tugamba okusinga okuvumuganya erinnya TBC nate is legit coin netugamba tukola association egatta abantu bishanzi mu Uganda ffenna wetunakuŋŋaanira netwogera ku bintu ebitwa TBC mu maaso n'omuntu ayinza okwebuuza woofiisi
ng'omulama gwa biyoni kwenda sasula mu Uganda tugestalinga abantu omuntu yenna akkiriza mu TBC osofuka merchant buli mu Uganda tulina merchant nga 20 abaregister abamanyiddwa mubanoonya bulungi ku internet n'ogenda n'okozesa ssente ezo bebera tusobodde byakivinga organization yakolebwa so n'abantu baffe bonna batulabye bayinza otwegattako ina bizinensi yo n'ojja tukusomesa ne bizinensi yo neerabirwa mu nsi yonna tugaye tulina abamembers 3,000 nebo free market ngabantu buli muntu yenna ekitegeeza alina ssente zino ajja kwetangira oyinza obangira bizinensi olina duuka sukaali oyinza gamba sente zino zikkiriza by 10% oba 20% kitegeeza nti kirakikala okitumya 14 nogamba 10% kitegeeza muntu ogenda mugijako mulusumeka 4 that reduction ejja beekula kinenyo okkiriza mu ssente zino ule tulina abantu mamabonetrantegiza ssente zino tulina abantu ba furniture tulina abantu abakkiriza ssente zino nga balunda nkoko ogenda ne ssente zino 50% nakuwa enkoko so egenda kukola ebintu bingi era tukubiza abantu abali eyo okutweyungako kubanga ebintu bingi nga ki nti maaso gyetugenda buli step oba lunaku oluyitawo tuyingira operatinga mu bantu nanga bwetuzze abantu bamanye ssente empya ezigenda okuddako mukuddako ssente zino balina okuzimanya sente empya ntegeeza ki ntegeeza kinyiga ku ssente empya kuba tubadde ne ssente kati eziriwo ezaki ez'empapula naye tugenda mu mulembe nga tuyingira omulembe gwa digito nga tugenda kuvamu zino ssente ez'empapula zenkwata tugende mu ssente ziri digito ntegeeza ki n'example ya mobile money ali digito however much tali cryptocurrency katugenda mu ezo ssente empya eza cryptocurrencies nga ne ssente wano ku ssimu buli kimu nekikola ku ssimu nga zitambudde na ssente zezo ssente empya gwe mulembe gwe tugendamu era si omulembe ogwo gwatandika 2009 naye nga bwomanyi ebintu fono okutuukako mu Africa bitwala ebbanga omulembe ssente zino zatandika okukola mu mwaka gw'2009 era abantu bazirina bazikozesa mu nsi ez'enjawulo esente zino tetulina budde bungi kubanyonyola naye sente zino zigenda kukola ebintu bingi ekisooka zigenda kutuddiza obwannannyini eri sente kyo kimu ekyokubiri sente zigenda kutuddiza zitya obwannannyini nti bw'oba tunuulidde kye tuyita central banking system gye tubadde tukoleramu ne sente zino ez'empapula oba mu lufuutefuute ze tuyita fiat currency tolina bwannannyini ku sente ezo za central bank sizizo so sente zino eziri digitalized zigenda kubeera z'abantu nga zizo gwozirinako obuvunanyizibwa ekyo kimu ekyokubiri sente zino zigenda kukufuula banka nze naawe ojja kuba teweetaaga banka okukola transaction yonna mu nsi yonna ekyokusatu sente zino zicreatinzewo payment systems eziri very cheap. Some of them actually are free. Nti nsobola okuweereza miliyoni ya $1 e China oba mu America nga tebachagize anything. Era sente zino zetwogerako zigenda okutondawo obugagga obw'ensibo eri abo abaana babazitegedde mu biseera si biwanvu nnyo wakati w'emyaka 3-4 tujja kubanga olende tulina wano billionaires in dollars ekibazo kitasoboka esente zinasobola. Omuntu bwayingira bikawo afuna atya? Omuntu bwayingira okusookera ddala omuntu bw'abanga azze ng'ayagala kufuuka memba waffe tusooka kumusomesa ne tusooka tumusomesa ku tekinologiya ono sente zino bwe zitambulira n'amutegeera bulungi bw'amala okumutegeera n'agamba nanjagadde okubeegattako omuntu oyo okutwegattako asasula $5,000 bw'avaawo nti bwe mbaze okubeegattako naye nange nanjagadde okukola investment nga tumulaga investment yaffe etandika $40,000 gyokka omuntu okutandika okuinvestinga naffe mu sente zino esobola okuinvestinga ngaotandika $40,000 owakakadde $5,000,000 tulina packages ez'enjawulo ebintu ebyo namuntu ekikulu kya nnyo si muntu kuleeta sente ze ekikulu kya nnyo ffe twetaaga kusomesa bantu nkola eno ensi gyetambuliramu kaakati okuva 2009 kati omuntu bwe tumala okumuwa information bw'aba asalawo
asalebo ng'akola kye tuyita informed decision kubanga tujja kuba tumaze omwempawalinga ne information ekwata ku kino. Waliwo kesategedde bulungi bw'ogamba nti omuntu mwagala kumutendeka then ekyokujja okuleetamu sente si kyekikulu. Temubanga abeetega oba wandyagadde omuntu bw'ogamba omuntu n'omwigiriza okufumba wandyagadde afumbe bw'omala okumusomesa loziyandibadde second next step okulaba nga ajja naye ateeke mu kibiina sente okupagezi zomenye wamanga. Kakati enkola eno naddala specifically the billion coin abaleeta sente zino ez'ekika kino baagala ekigendera kyabwe kyetwandiise mission kwe kujja abantu mu bwavu. Tosobola kujja bwavu mu bantu okujjako ng'otadde sente mu ngalo z'abantu oba mu bulamu bw'abantu. Actually abaana babazze ne mulaba emitwalo ana gino kwotandikira it is just a contribution kubanga musasula emitwalo ana tukuwa $9 million ezo zifuna within 24 hours kati $10 million kubanga ekigendererwa kyaffe sinyo si kya ssente ekigendererwa kyaffe kyakusaasanya tekinologi yono amanyikibwe mu bantu bangi bwe banaamala okumutegeera ne batandika okukozesa ssente zino tugenda kugobubwavu mu Uganda mu Africa n'awalalawo ekigambo kyogedde nga kyekyamuukiriza temunakifuna buzibu nti kati oli bwajja nateeka emitwalo gaana nga bwogedde afuna bukadde bumeka bukadde 10 bwabugjamu n'adduka tasobola kubugjamu ebyo byonna twabirowoozaako tasobola kubugjamu olwaki kubanga sisitimu zaffe zitukozesa tekinologi yono gwe twogerako ebyo byonna yabikolako naye omuntu oyo sente zino zituba tumuwadde tumukkiriza ozisipendinga naye ng'ozisipendingira ku sisitimu yaffe kubanga kati waliwo amaduuka agazikkiriza tulina wano n'essomero nakawuka osobola okugenda n'okukwata sente zonosasulirako omwana 100%. Osobola omukulu atugambye waliyo kakati abatunda enkoko oyagala kulunda kuloyira bw'oba olina sente zino tugambe okoze oda ya bukoko 5 si $1.5 million paka kakuloyira kagula 3,000 kiba kitegeeza $75,000 okusobola okusasuza sente zino $75,000 nosasuza cash kubanga ikonomi eno gye tuzimba ekyakula tenaba kutuuka ku 100% ku bamachants oba abasuubuzi abamu naye nga gitulaga kusomozebwa kiko mufunye mu mpaka limwakabeerawo okusomozebwa kwe tufunye nti abantu baffe okumanya kwabwe kukyali kutono okusomoza kw'amaanyi era ensonga lwaki fokasi yaffe tugitadde nnyo okusomesa abantu actually kwe kusomoza kwe tukyalina nti kino kintu kiringa kyabwereere entandikwa eno eringa yabwereere naye abantu obutamanya obatya balowooza nti bajja kubbibwa ekyokubbibwa si ensonga kuba twakinogedde eddagala naye ekisibu kati ekisa ekiriwo butamanya bw'abantu abantu oli agamba ate ebyo bya kompyuta nga tesimanyi kompyuta abantu balowooza okukwata ku pesa lya kompyuta ejja kwokya kati olaba nti obutamanya obwo bwe buleeta nakiri kale kiri ekyokubbibwa yesu okubbibwa kubaddewo naye ekyo kinogeddwa eddagala kubanga okubbibwa abantu babbibwa kubanga tebalina information kati information twagala kugibawo so twagala okulaba nti okusomozebwa kuno nako tukuvunuka nga tuwa abantu information nga tusomesa abantu tubasomesa gwewesalirawo tusomesa mu nnimi nga 3 banya tusomesa mu Luganda tusomesa mu Luzungu tusomesa ne mu Lunyankole kati gwosa oluga nti banayinza njagala kunsomesa ate okusomesa kwaffe kwabwere tokusasulira kasi tojja wakati wa ssaawa 3 n'essaawa 11:30 bastaafu baffe webali ng'omugamba sebo baatugambye okusomesa kwabwerere njagala onsomese ku billion coin onsomese nkuguke bastaafu baffe bajja kukusomesa. Waliwo omulabi wa Life TV n'omuwuliza wa Joy FM 10.5 ali Masaka, Mbalala, Arua bw'aba alaba Bikawu ssaawa ya leero olina nteekateeka ki etuuka ku bantu basomesa nabo babere nga betandika enteekateeka eyo? Kakati enteekateeka yaffe eri bweti ekisooka tugenda okuba nga tuteeka amaduuka agakkiriza ssente zaffe zino mu buli disitulikiti ya Uganda. Yes, eyo nteekateeka yaffe enkulu. Buli disitulikiti ya Uganda ejja kuba nga erimu edduuka nga likkiriza ssente zaffe zino oba ssente zino empya. Ekyokubiri twagala mu buli district tutondewo kye twandiise cash flow centers zaffe. Cash flow centers zaffe zino ayinza okubeera individual nga yayamba abalala okutegeera ssente zino nga bwe zikola
n'okubayingiza mu system mu buli district kubanga sente zino twagala zituuke ku bantu bangi naddala abantu ababulijjo abantu bangi abadde batasobola batalina mukisa kulaba nga nabo basobola okugaggawala bagaggawale kubanga ekigendererwa kyaffe mukama atuwadde ekisa nti money is evolving mu budde bwaffe sente zize payment systems zize zikyuka tezitandise lwaleero sente zibaddewo okumala emyaka 13 twatandika abajjukira twalina bata system netubako era zonna zibaddewo nga payment systems era zize zikyuka era tetugamba nti eno yesembayo naye omukisa oguliwo olwaleero nti money is evolving payment systems zikyuka nga wooli kakati bw'anaaba yepositioninze mu nkyukakyuka zino either ojja kugaggawala nnyo oba ojja kusigala ng'oli mwavu emyaka emirala nga 10 erijja ate era nga payment systems zikyuka payment system ezibadde ziriwo tubadde mu bata trade engeri sente ezitambula nfiiriddwa omuntu wange sinaa ebijanjalo enjawulo eri kweno payment system nti zino sente investment engazo nti seetaaga kukola investment ndala yonna nga wonna sente zino sente investment gyemba nkoze eba emala okukolera sente ekitegeeza nti seetaaga kukola kintu kyera kyonna nga investment mu sente zino izo ne benki zikula it's an asset nga bwolaba ettaka nti kanti kakwe ekyokulabirako mu bumpimbi omuntu tuli ku promotion kyetuyita distribution phase yaffe nakyobalaba nti abantu tubagwira ddala tugabanga jenji bwolikwata tugabanga jenji tugabanga jenji bwolikwata ekisambi kyerikulekera kati kankolako ekyokulabirako nti omuntu abanajja ku promotion eno kubanga eggwako obudde bwonna waliwo coin zebataddewo distributing mu coin naye omuntu anakwata emitwalo 4 naziteekamu wetunatuukira mu November wiiki eyokubiri omuntu oyo ajja kuba already amaze okwekolera wakati wa $10,000,000 ne $15,000,000 eza dola eza sente zino yes mukama wange oyogedde ebintu bingi mwagala kubanga mukyusa embeera n'abantu enkwata gye bakwatamu sente programu gye mulimu ya byabufuzi mulinawo enteekateeka okulaba nga ne bannabyabufuzi abagenda okwesimbawo mu bitundu ebyenjawulo obufo ebyenjawulo betanira enteekateeka era nga bagikozesa mu payments zaabwe actually kababulire kino munnabyabufuzi yenna agenda okwesimbawo nga ebintu bino tabitegeera mbadde basaba temumuwa kalulu either omuntu oyo agenda bakuumira mabega oba agenda kuba talina kyagenda bakolera yisi mutunulire kino twakafuna kyetuyita conferences ezikwatagana ne technology oba sente zino biri mu Uganda wano esooka twagiteekateeka yaliwo last year n'endala yakaggwa eyasooka President Museveni yagiggulawo nene eyokubiri yayitamu n'okuva e Senegal eyagiggulawo Sierra Leone President wa Sierra Leone yajja n'aggulawo conference blockchain conference eyokubiri ekyo kitegeeza nti President Museveni alina vision alengerera wala yamaze okutegeera nti ensi eno gyeraga kati bwebenge ensi yonna gyeraga saagala Uganda yange esigale mabega actually kino mukikozese nga yardstick eri abakulembeze be mugenda okulonda kubanga kino kyetwogerako it's a financial inclusion program kati bwe mubanga mugenda kuleeta omukulembeze nga talina kyategeera ku financial inclusion program mu kika kino obwo butwa yesebo mukama wange kusaidiyo esebo omuntu mulina enteekateeka kuba kati mwandibadde nga okuleka nti enteekateeka eno kusawo zimu mukyali mu Kampala kyemmanyi mulina ku programs empanvuwanvumu gamba nga mwezi gwa December kuba nti waliyo omuntu yali agadde okumanya ali mu Arua aliwa n'aliwa enkola eno ka promotion kano katikanaggwako nga bogambye nti singa omuntu aba ataddeyo sente ze leero oba ajja n'abeegattako mu December aba afunira mu dollars mulinawo enteekateeka okulaba nga mwongeramu ku speed okutuuka ku bantu abo byonna gye bali mu ggwanga lyonna kakati enteekateeka eno mweziri katulina ttiimu yaffe eri akasasoledi eri mu kutuutinga abantu esomesa bantu boodi yaffe tulina abantu bangi nteneyo yatitwegabizaamu kati twabadde nejjinja kati wabambala ekaseese waliwo eri ekabaale ziriko outreaches okulaba nga kubanga
kino kyetukola promotion eno gyetuliko eri mu nsi yonna kino kitegeeza kikibanga nga batuteredde keeki wano ng'ensi yonna bagiteredde keeki wano abanigeria bwe banatusinga okuluma keeki ennyingi beba yemu ku nsi ezijja okuba okusinga omulembe ogujja aka tugezaako okugamba abannayuganda kino kiringa kikeeke bakitadde wano abakameruni baluma abakenya bannakenya baluma kakati twebuuza mwe bannayuganda mulumye kyenkanawa mu tekinologiya ono mulumye kyenkanawa kubanga kyemulumye mu kutegeera n'okumanya tekinologiya ono kyekigenda okufuula uganda kiki kyegenda okubeera mu maaso mu Uganda emazeewo bbanga nga bwe nkugambye nti tekinologiya ono okutandika okukozesebwa yatandika okukozesebwa mu mwaka gw'2009 naye nga bw'omanyi ebintu njagala okulaba ekintu kya mobile money ono weyajja abantu baleeta ebiboozibozi awo olaba baagala kutuba katalaba Museveni ayagala atuteeka sente zaffe ku buuma buno bwanamana amatebe tuzitaddeko baswikinge off naye waliwo atenyumiriza mu mobile money taliyo. So tekinologiya ono yatandika okukola mu mwaka gw'2009 mu nsi yonna naye nga bwomanyi wano bannayuganda ebintu ebiba bitwala nga byabubalanto babadde nnyo tebannaba kukola ki kumujjumbira kati kubanga ffe tuli bannayuganda eno ensi yaffe ate tugyagaliza so abamu tubadde tusoma twaddayo ne tusoma ebintu bino okubitegeera tujje tuyambe bannayuganda so abo abanaaba baagadde okugabana ku kino nga bwe nkugambye nti tugabanga jent abantu abamu okusomesa ebintu bino babisomeseza sente actually class ya $150 fe tusomeseza bwereere twasasula a lot of money to learn this. Yes, omuntu singa batulabe omuntu bwoyingira ekintu otuuka ekiseera noba kufumba omuntu natuuka nakukoowa nagamba nti nayingira nga sitegedde kino nakino nakino singa omuntu atuuka nga tugeze nga atendewaliddwa enkola yamwe tekyalisobola mwinamu omukisa ogumuta okugenda enkola yaffe actually ffe tetukola kino si kintu nti kiri awo oyingira netukukugira actually kino kiri bwe kiti bw'ojja ewange n'ongulako ettaka ero liba lyange nze yali kuguza nsobola okudda negamba ati nenkuwa amateeka ku ttaka eryo nakino bwe kiri bw'ojja ewaffe n'oyingira netukusomesa n'okola decision ng'okozesa information gyetukuwadde n'osaba nti njagala nange netabe mu kino ogenda n'osigala ku lulwo tewali mateeka gakwira nti ate olina okukisigalamu kibanga gwazze n'ongulako ettaka. Tulabye bannayuganda balina obusungu n'amaziga ku kampuni zezifaanako bwe zityo eyinza okuba nga teyinga naye nga zagala okufaanaganamu katugeze gula kino tulina paki gyetutunda bweti ereeta kino bwekiti gyokuma okuleeta abantu oleeta bwekino wesanga nti omuntu ataddeyo sente ze nnyingi nezituuka nezifiirayo abantu abo balina obusungu era bwawulira nga waliwo kampuni endala ezze ng'erimu embeera y'okuteekamu ku ssente okwongera okufunamu assurance gyowa munnayuganda ali mu mbeera eyo assurance gyemba bannayuganda muyiga okunoonyereza bannayuganda be bantu abakyamuukirira bannayuganda basinze baviddwa lwakukyamuukirira akyamuukirira n'atanoonyereza n'atagenda kusoma n'amala gateeka ssente mu kye tuyita money games nkimanyi bannayuganda bangi babbiddwa naffe okutandika kino twasooka engalo zaffe nezookebwa money games mu kibuga mweziri leeta ono bw'oleeta booti n'ofunira wano naye otasooka kwebuuza yensonga lwaki ffe tuzze na education twagala tukusomesebwe munnayuganda ogenda okugamba okusalawo nti ngenda kuteekayo ssente zino nange nneme kulekebwa mabega ng'olina ng'osazise kyetuyita okoze okusalawo okutuufu okusalawo okutuufu tukukola tutya tukola okusalawo okutuufu nga tukozesa information oba obubaka obwe tuba tufunye ku kintu ekyo bannayuganda abasinga temukikola yensonga lwaki mubbiddwa kadiyo obusembayo nga tufunzafunza nga tuwumbawumba enkola eno yatandikirawa era bani abagitandika malirizaako tutandikire omukulu nga tusimba blockchain technology abagenze nga basoma enkola eno yatandikira mu America naye enkola eno kati ebunye ensi yonna naye specifically ne coin eno gyetupromoting olwaleero the billion coin nayo kennyini ba architect baayo bali mu America era ffe coin yokka mu nsi yonna by the way nga tulina kyetuyita certificate of actually their REITs, the REIT of execution and
writ of the resolution. And the writ of the resolution. Nga bino bigabibwa oba byagabibwa company eno nga bigiweebwa kye tuyita Security Exchange Commission ya America. Yes, sir. Security Exchange Commission mu America yekkiriza ekintu kyonna okukola nga medium of exchange mu America oba okukola nga sente mu America. Assurance tugirina, so yensonga lwaki naffe bwe tuba tuleetera Bannayuganda tetubaleetera bintu bino biri kwala tubaleetera ekintu nga naffe tumaze okukyekenneenya nti kyetu era y'engeri y'emu gye tugenda okuwonyamu Bannayuganda okubbibwa. Bumbawumba. Nampumbawumba ensonga eno eya ssente zino empya banaganya mugige cryptocurrency zanjawulo nnyo kubera tebagamba leeta omuntu ola leeta omuntu. Cryptocurrency iringa kwekisinga ssente zo mu Forex Bureau n'okwata emitwalo 10 ne bakuwamu $. So dola eyo gyekome okulinnya amagoba ago gekome okweyongera tekuliko kugamba nti leeta ssente bweziti tweza nyo Forex Bureau ne bagamba leeta omuntu osooka ofune ssente. Ne investment egyoba okoze ekolera ssente. So it's the same thing which applies in cryptocurrencies. Okuba abantu twagala nnyo ssente ez'amangu leeta ono leeta oli tuwe ssente bweziti after 1 million kiggwawo n'okaba amazima. Mukama wange nga tonnasiibula mu kuwumbawumba sooka owe abantu ebikwata ku kampuni nawe bagisanga. Kampuni yaffe tubagambye nti offices zaffe ziri ku Nkrumah Road, ekizimbe bakiyita Karobwa Towers. Abamanyi Cham Towers oba eyali eyitibwa UCB, oluguudo olwo wansi w'ekizimbe ekyo oluguudo olwo baluyita Nkrumah Road, oba omanyi Uganda House oluguudo oluli wansi baluyita Nkrumah Road. Kati bw'oyimirira ku luguudo olwo wansi ekyemmanga wa Uganda House ojja kulaba ekizimbe kirimu kala za red. Kizimbe kinene nnyo kiyitibwa Karobwa Towers. Yingira mu kizimbe ekyo jangu ku mwaliro ogwokusatu ekisenge eky'omusanvu ojja tusangamu, oba kuba essimu yaffe ya ofiisi eri nooti 39314884 oba nkubira essimu nze omu ku ba directors mu kitongole kino nkubira essimu yange eri 07741638 oba eya Airtel eri 075141638 tujja kuyamba. Toyanze kasubire nti omulabi wa Life TV n'omuwiza wa Joy FM katonyize ensonga zinyose bulungi nnyo tekyandibadde kikulu kirungi n'osigala emabega singa ofuna abantu abavudde okulaba nga bakulambika obulungi ebyo byolina okukola okulaba nga okyusa embeera zo omanye ebintu ebipya nga bwakyogeddeko nti ebintu ebipya abantu basinga mu binyooma kiringa bwolaba ku ndagamuntu endagamuntu yajja abantu ne bagamba nti ekyo kijja kigenda naye ate ekiseera kituuse ng'ogyetaaga ng'ogiteekamu kinene nnyo okulaba nga otambula n'enteeka kuba kati kyalina kyokola nga tekiriiko obundi wandibadde oyimukiramu n'ogenda okulaba nga onoonya abakulu bano nga bwakulagiridde okulaba nga ensonga ozikwasaganya bo tebwe mu kitundu ekisooka tukoma mu kitundu ekyokubiri n'omukungu okuva mu kibiina ekya FDC tovaawo katukomewo. Live TV, get inspired. Glorious searching Zenzana program tunyumira abana Zenzana ebinyuma tunyumira abana bananga omulabi waffe omulungi wa Live TV tosuwa okulaba program y'abaana Live Kids Show waneno okawaka ku Live TV nango omumereza Gloria the Big buli lwa mukaga okuva ssaawa 4 paka ssaawa 5 from 10 to 11. Yeah, tujja kubanga chikwasaganya just having fun.